Tutwale kyetwagala, tuteme empeera, tambagambye tugenda kusalayo biki. Kola ebizigo, eddagala ly'engatto, nsomesa ne mwannyinaze yandeese era ngenda ntambula mu mukono. Ekizibu kye mulina wano tukirina emitiyana. Nina endowooza nti abakula ninawo akameti tuyitemu tubasomese nga bwe baliise enjiri ya muzeeyi, tubasomese nga bwe baliise enjiri ya muzeeyi paka nga nange bwe ngattagatta nga bwe tugulubane n'abakobe ewaffe. Endowooza yange. Ssebo taata neeyanza neeyanzeege ama erinnya lyange. Bannaye obutebe obuli mu kasana oli wa ddembe oteeka wali omuti n'otuula mu kasiikirize, oli wa ddembe oteeka wonna w'oyagala, togamba nti wano waliwo omusana kajjeewo okazi abatali muki musana. N'alisabye bannaye abantu ffe tuli bangi era buli omu ayagala ayogereko. Obwerufu. Obwerufu. Neeyanziza neeyanzeege. Nsokeraawo. Asookeddeawo. President Museveni oyi. Chairman webale nnyo ssebo, webalire ddala. Yo. Ya, nze nva mu luka gw'esseeta. Nga defense LC1, tulina obuzibu nga ba NRM. Akalulu kano akawedde nze nagenda nenoonya Museveni nga bulijjo, era nze n'ekipapula kyange saakiteeka mu gundi mu beseni. Bampeera awo nentiikinga mwami Museveni kubanga ndi munnakibiina, naye kati nenziramu nga ntambula nga tunoonya bonna. Ba presiding officer bwe twali nga tulina ne banga mwami Tumusiime onyiikidde gwe wa NRM afubye okubeera ng'oze okunoonya wano abawagizi bo, naye ngenda okuyitamu nensirika. Kaakati kinduma okubeera nga tuli ba NRM n'osanga polling station emu mu Goma wano emisinde oba Goma division n'osanga nga mwami Museveni ng'afunye obululu nga bigana nga bibiri, waawo Kyagulanyi afuna obululu bigana nga bina, omubaka n'afunako obululu nga 7. Kiva ku ki? Bannakibiina mukeera okumakya ne munoonya Pulezidenti Museveni n'agaatagaata obululu bwe wano mu Central n'agendako bw'Embarara n'abeera ng'awangudde. Naye ababaka bammwe temukoma okukola ki? N'olwekyo kati tweddemu ng'obwonyiikira Museveni n'afuna ebigana nga bibiri, koma wenkya onoonye member of parliament at least afune obugana nga 10, waawo tutambulire awo. Yadde ne airtime bya 5,000. Mutulese tuli bamulekwa naye ffe tugenda okupowa tuli ba NRM. Kagwake keetoonye kati bwefuna ekiwagu kyetu okukiriweeka nzija kgenda wali keeri ku makya nnoonye muna movement munange. Ng'okola sabbuuni. Endowooza yange egamba nti nga bwe tuli bamemba ba NRM, NRM tugyagalire ddala kuba yaffe, ekikyo ne bwe kiba ekibi kiba kiki? Kiba kikyo. Era bwe baagwa baasekerera mu ffe. Kitegeeza nga conference zino nga bwe zitambula, ng'oli muntu omu ogenda ofuneyo bamukwano gwo abaddala nga 5, nze ndina 50, naye oli ayinza obutaweza 5. Nga bwe twambala t-shirt zino tuddeyo ku ground, bano abakulembeze baffe tetubawaayo nnyo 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 nti bakoze bubi, wabula kitandikire mu ffe nga bwe tutandise conferences nti luli mbadde n'amikwano 50, kangende nkoleyo emikwano gy'abantu 10 abalala. Ng'omwami oli nga bw'ayogedde kyava ku ki nga kituufu kiri nti tuze wano kati laba enkuyanja twambadde yero, naye mu box tugenda kusangamu obululu 10. Kitegeeza nti naffe abalonzi nga nange mwendi tuliko ekizibu, kubanga 33 gano ge bagamba ku byalo nga ne muzeeyi agamanyi kyajja kitya nga ku lukyalo kuliko obululu 2 bwa muzeeyi nga na33 gwe kali ku bukiiko bwa LC. Naffe ffennyini abalonzi tuddeyo tugende tukole emikwano egisuuka egyo gye tulina, tusitule NRM ku ntiiko nga tetunuulidde bano abeesimbawo, wabula tukikole nga kyandeemu ffenna tuswaliramu. Endowooza yange egamba nti Nga bwe tuli bamemba ba NRM, NRM tujagalire ddala kuba yaffe, ekityo ne bwe kiba ekibi kiba kiki, kiba kikyo. Era bwe baagwa basekerera mu ffe. Kitegeeza nga conference zino nga bwe zitambula, ng'oli muntu omu ogenda ofuneyo bamukwano gwo abaddala nga 5, nze ndina 50, naye oli ayinza obutaweza 5. Nga bwe twambala t-shirt zino tuddeyo ku ground, bano abakulembeze baffe tetubawaayo nnyo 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 nti bakoze bubi, wabula kitandikire mu ffe nga bwe tutandise conferences nti luli mbadde n'amikwano 50, kangende nkoleyo emikwano gy'abantu 10 abalala. Ng'omwami oli nga bw'ayogedde kyava ku ki nga kituufu kiri nti tuze wano kati laba enkuyanja twambadde yero, naye mu box tugenda kusangamu obululu 10. Kitegeeza nti naffe abalonzi nga nange mwendi tuliko ekizibu, kubanga 33 gano ge bagamba ku byalo nga ne muzeeyi agamanyi kyajja kitya nga ku lukyalo kuliko obululu 2 bwa muzeeyi nga na 33 gwe kali ku bukiiko bwa LC. Naffe ffennyini abalonzi tuddeyo tugende tukole emikwano egisuuka egyo gye tulina, tusitule NRM ku ntiiko nga tetunuulidde bano abeesimbawo, wabula tukikole nga kyandeemu ffenna tuswaliramu. Nze nkyalo kyembeerako wa NRM nga takoze bulungi bansekerera. Kati nkubiriza buli omu genda okunga enamba eyo gy'obadde olina nga tetutunuulidde bali abeesimbyewo, tusooke tugatteko bano be tulina tudde ku ntiiko. Maama Nabikova oyo n'abalala, muno mulimu bamuzeeyi banana, muno mulimu abakulembeze bakitaffe, muyite bano abeesindikagana omugambe nti gwe Heleni tosobola, entebe giregere Heleni, oba nze Heleni sisobola, entebe tuzirekere abalala abasobola. Nammwe mmwe mubeera wano ne mugenda ewa muzeeyi ne mugamba muzeeyi abamanyi, mumwayambye ki bano abasindikaganira mu ntebe emu? Mukikole ng'ewaffe Embaale. Embaale bwe bajja ebitogi ne bagamba Heleni tosobola, ate mwami Lukoya yakola ki? Yasobola. Wano tulina maama Daisy ajja naye bamusindika bamusindika, ate nga kati bonna mubatuuze ne mwami Lukoya nga bannaye obutabo obuli mu kasana oli wa ddembe oteeka wali omuti n'otuula mu kasiikirize, oli wa ddembe oteeka wonna w'oyagala, togamba nti wano waliwo omusana kajjeewo okazi abatali muki musana. N'alisabye bannaye abantu ffe tuli bangi era buli omu ayagala ayogereko. Kyeŋŋamba kyeki bonna bonna bakulembeze 3 wobanga eriyo akantu konna akazze katuuke ku ground 3. Ekitukuba wano ffenna bavubuka, abavubuka batukubye, naye ekintu eki bagamba nti babaliddeko ssente. Oli ba movement oyambala yero yaki nga bakukubyeko ssente, omanye ssente ezazze propaganda. Mbadde nsaba abavubuka ku ground tubalina, naye balakinga ekintu eki kubabuulira kyakukola, kyakubuulira ku kyakola ki aba structures zaffe za NRM mutuukirize obuvunaanyizibwa. Era nze PLU, nze maama struggle, nze maama Muhoozi, nze nnoonya akalulu ku ground. Ne mu NRM nakanoonya mu mukono paka ku ground, naye abasinga temwabiraba. Ogenda mu PDM muki mu pulogulaamu zaki za gavumenti, kati bwemba temugendayo ogwo omusango mmwe era mukyanyiiga nnyo. Akalulu bwe kanaggwanga n'otuula ng'olinda wakulira eyawangula jje, era n'olulala ojja kukola ki ate mwakadde, kubanga ffenna tunenyeza nammwe. Mazima kikwasa ennaku. LCM waliwo LCM mu Goma muno, sijja kugyogera engeri gyeri mukulembeze, sijja gyogera. Yayinayo abakulembeze 30 nga kwe kuli kyeyamali, kwe kuli ow'abalema, kwe kuli ow'abakadde, kwe kuli ow'abaki, akakiiko 3 muga Katonda mu ggulu awatali kuwannaanya, nga tulina ne ba agenti 2. Pulezidenti Museveni yafunayo 3, yafunayo 3. Kakati eno ekintu bw'abanga akyogera mumanye ffe ng'abakulu, naye nammwe be tukulya nammwe mutuswaza. Okiraba? Kale waakiri wandibaddeyo 3, naye wabeerayo bumeka? Naye kati twemweyanzizza era tusaba tujja kutereeza kino ekyawakulira okulemera mu ntebe. Kuwangudde mu kamyufu, kkiriza owagire oyo akuwangudde, kubanga mwenna omulamwa gubadde gumu gwa kuweereza bantu. Bwe baba bakuwangudde, genda osimbe emabega w'oyo. Kino kitegeeza ki? Tukendeeze ku ssamwassamwa, tukendeeze ku bigambo eby'obusagwa, tukendeeze ku busungu. Tuli mu nnyumba, abooluganda bitabwe bikoonagana tebikola ki? Oyinza okuba wanyiigira omuntu olw'ekyo kye yakola, naye nze nina poliisi bw'onyiiza nkuyita ne nkubuulira, era ne nkupromisinga ddi olw'okusasula, era ne mmala okusasula ate kati ne nkuwagira. Era abeesimbyewo abanaakwata fulaga, nze obligation yange obbawanguza akalulu. Singa naaba nga nze RDC wano e Mukono, bwe naaba nga sirina gye ndaze, buli eyeesimbyewo n'awangula flag, nze ye obligation yange. Atawangudde fulaga tusaasire dde emabega waffe, tulabe nga tutembeesa omuntu. Mu myaka 5 omuntu asobola okusuula, bw'asuula ate ggwe n'okola ki? N'olonda. Baasi eyimirira ku buli siteegi n'efulumya, ate eyimirira ku buli siteegi n'eyingiza. Kati tewali nsonga lwaki mubeeraawo RDC agende ekikazi kituta. Ngenda gwe wandeeta, pulezidenti yali tamanyi nti andeeta Mukono. Pulezidenti yandeeta Mukono. N'olwekyo bannyabo mbasaba mutugumiikirize, buli kimu kibaako ekiseera kyakyo. Mukama bw'agamba onooba era oba, ne bw'owanika emikono n'osiiba nga Mukama yagamba tekikuwandiikibwako era tekikubeera. N'olwekyo entalo muzikendeeze mu kibiina. Mbasaba bassentebe n'ab'amagombolola n'ab'emiruka, guno si mulimu, buno buweereza. Tukakkanye obusungu tusobole okuba nga mukama waffe pulezidenti n'abaamunyiiza abakomyawo, kubanga ennyumba y'NRM nnene, tefundangako ebifo mu ebiri. Ekkubo lyaffe erya Kiyunga misinde oba misinde.